Kati ogenda kunenya sitani na inga wiyali ya kukema ya kusangawa.
Nantabulirirwa bwe twaliyo nka mama, leero ate gw'osaabadde bwa kkirisi. Oyinza okumpa nsonga ky'omusajja kwe yavudde okukuweereza n'abaana, olyoke okubesse mu kitya w'ekitooletoole mu buwonya ttuntuzi bw'abakazi bajja. Lwaki olowoolezanga ku front page? Si buli lubuubi lwa buugi nti ebeera mpolwe. Omusajja yambuuzisa gula ekibuuzo. Musajja yambuuzisa gula ekibuuzo. Mwannyinaze be wawula bakubanja. Omusajja n'atuuka okubuusabuusa baana, kale watinkuula ebintu n'okataga. Bwe bubiina mwe wajjanga weetaba obwo, obutwakere nnyingira kirubu. Gwe ng'eyali Nantabe wabufunamu ki? Omaloozisa ekibanja ky'omusajja. Ye bannange njagala okubuuza, ani yasundanga gwe mwaddanga musamitte? Olulala wadda na lubeere ng'ejjudde obugulo bwa Uganda walagi. Kati wali okutwala luddawe, lwaki tewagundeetera n'engoterekeeka? Ate kati olwo nno mmwe museka muki? Simanyi olwo mulowo. Simbi we bagenda babalimba, nze nduyita lwogo lukubwa basunzi. Ng'ojja weetanga ennyongeza y'eddoboozi ekwatwako buli aseesa yayagadde. Eriyo n'abanyumya buli kyaba yasanze, kirowoozeeko bwe twaliyo nka maama. Ebiwu byayagala tebibaana ddoboozi, bifuutukera mu ngeri ebeesikiriza. Ffenna we tusiima twefuula bayiya, kanyaka nasikiriza kwensaba omukwano. Kati gwe bw'onooba okwatwa kukutu otyo, mwannyinaze ogenda okufuuka yahe. Byebyomukoddaani mugula byabagamba, teryasagitibwa mu sekendi handi. Nti naawe olaba bwe banywedde ne nnamutu, basanyimu ennaku z'olubeererako. Twala ebyokulabirako eby'engeri bw'etyo, fenna tulaba ebizibu. Obwo bwannabigi bubeera kwatabaala, obufumbo sinkambi ya mulabewo. Ebyo byewekyanga twabirabako dda, eyo embeera nange gye ndimweka. Mbuwadda ne mukwera kuza omuntu amanyi kyali, wayigaane byawungo kale oswaza nnyo nnyo. Ngamba obuyisayisa obujja obwo, bwesaakulaba ku luggya lwa kitaffe. Kananga omukazi omwera kuzaabeera mu binyo, akiri osuza emisota mu nsonda z'enjeeka. Nkwate be bambulula obukonya engeri eyo, kuba akafaananyi kiri kuweeweeka. Bannanga abantu abo basooka byabwe, abantu bano basooka byabwe. Gwataatadde ng'awenyera onoomanya kiki? Ng'ajja kuwagikira mbaana atyaga kinjijinji. Nnyini ayonsa ebyekibulira, byobyo muuza kano kange kafaanana eno. Baakuteza olubobbo ne kakumalayo, ng'ajja yaluza omwana mu musaayi mwatavanga. Bw'atyo n'akulira mu bwebolerezi. Mu kkubo ly'amazima temusibwa misanvu, gye gyegibwatuka amawanga ne gasamala. Ebyo ng'omwana yatemye kitaawe, ono yakutte nnyina, oli yazadde mu mwannyina. Teri kyafujjo nga musaayi mubuulenzereze, nzaali ngenyu abaana b'endaku. Abeera mwana wa kibi omwebolerezi, bamulinza lw'olifa okuzaawula ekika. Kale ekyo kakitegeera, omumpembe kyava abiisa atya wangu mwannyinaze. Ate abo abaana tubamanyi gwe, okyabiyita ebintu eby'olusaago. Abajjwa abatusaza ne mu bibanja, era buli afaziikwa mu kikye. Akange kaako kayadinya nno olujjo
wabwe ngenda kulima wa naye gwe kunsi nawe gyolabeeka nodda amaaso omulyogambo n'obeera otya okutwala ebintu engeri gy'olowooza gwe ngenense gunjuza muliro munnanga okufuna obufumbo maama kigezeku okuteeba omulimu gukuzitowerero kyaguli mu mitambo okugwawo ne kafuuka akalimu n'okubula eyeego yaabwe twaliyo nga maama aliwangaso eyo tewali jjukira abo abaana ono bye na byuma tebali kugaayo obugalo neeza engoye mwono byonanidde zigende zikufuuka obuwero neyakuwa amagezi okunobewa omusajja teyafuwa mindi yakikambugo yakujjako ekitiiyo n'akuwa kijiiko okugenda kutikka loole ya mukyanga naye nga ku nsi eno gy'olabeeka nodda amaaso ogambo n'obeera otya okutwala ebintu engeri gy'olowooza gwe genense kunjuza muliro kati ogenda okunenya sitaani naye nga we yali akukema yakusanga wa ku nsi eno gy'olabeeka nodda amaaso twala ebintu engeri gy'olowooza gwe enense kunjuza muliro kati ogenda okunenya sitaani naye nga we yali akukema yakusangawa